Yes, olwe chita bantu chigenda maso mugwanga area Uganda era omusirikale omu ate abadde ayagala okuba abantu amasasi ate gamuwedde oluvanyuma te olw'omutuze omu okumusuza emmundu ate namulemesa okubanga atugumbula abantu kino kiddiridde okubanga era eggwanga litwalibwa bammundu so buli akwata emmundu oba buli mukwata emmundu alabanga okugonjoola ensonga abayina kuba bukubi muntu masasi era omutuuze ono bamwebazizza okukola ekikolwa kyakoze okubanga alemesezza omujaasi ono okubanga afulumya amasasi ng'abadde ayagala okuba abantu kamukutereko omwewulirireko abasajja ngammwe betwagala yes omulimu gw'okoze tugwagadde nnyo abasirikale batukuba nnyo omusajja abadde atumaze kituufu otuyambe n'ogimugyako n'ogimugyako I'm not saying. What's the truth? Kabadda agezaako kuba abantu amasasi. But if you get a gun, just go to the war. Will you come to the bar? Yeah? I'm going to go to the hospital.